mu budde nga buno ebintu bingi ebiriwo bannayuganda bye tutawadde mulaka olw'embeera gavumenti gye yatuteerawo nti buli weebaako ekintu kyeyagala okukola efuba okulaba nti bannayuganda tebakiwa nnyo mulaka ebivuddeko twali tukola obwegugungo okulaga obutali bumativu ku lukungaana olwa EU ne Uganda olwali luyina okubeera nga lutinta mu bitundu by'e Munyoonyo. Olukungaana luno nno lutandika era already luli mu kutambula naye olw'okubeera nti bannayuganda kati twabuukira ekintu kya mpuuga twabuukira ebiri mu Parliament olukungaana luno mpaawo aluwadde budde. Wabula ngera bwe tubamanyi nti enkola yaabwe yeeyo naffe ogwaffe tubakana nago ntubeera nga buli ango tuyitayo era ne tutava ku mulamwa bwe tuba tulina okubeerako ogw'okulaba nti twanika obubi n'ebikolobero ebikoleddwa mu gavumenti. Kakati nno ku buuyi obwo njagadde okubeera nga mbabuulira nti nga tuli mu kulwana okulaba nti tulaga amawanga ge Bulaaya embeera gye tutambuliramu ne gavumenti eno embeera gyetwaliramu bannayuganda EU yo eremeddeko era ng'amawanga ag'enjawulo agali mu EU omuli Italy go gafubye okulaba nti ne bwe tuba tubabuulidde nti buli omukolagana ne mwami Yoweri Kaguta ati bwehabulwa buli omu tradinga naye muba mweyongera otteeka bannayuganda mu katyabaga buli wemumuwa obuyambi financially muba mweyongera okuteeka bannayuganda mu katyabaga kuba obuyambi obwo mpaawo kye bujuna bannayuganda wabula bujuna famire ye yekka era abukwata n'agulamu mmundu okweyongera okwekuumira mu ntebe obuyambi obwo bwennyini bwe mumuwa mwengaba EU bwakwata n'aggalira baganda baffe mu makomera ng'abuwa ebitongole ebyabambega okunoonya abo bonna ababa batamuwagira na guno gwakeera tukyali mu kubanja baganda baffe abo. Twali tuyina enteekateeka nti abakungu okuva mu EU bwe bayingira wano tujja kweyongera okubalaga obutali bumativu bwaffe bwe tuyina era nga eno time ke kadde ng'era bwe twakola ku mulundi guli nga waliwo olukungaana olwali wano gye buvuddeko bwe tuyina era okukola ne ku mulundi guno tulaga abantu bonna ebikolobero ebikolebwa mu ggwanga lyaffe lino erya Uganda era njagala okubakunga mwenna bannayuganda EU era eyongedde okweyama okukolagana ne mwami Yoweri Kaguta ati bwehabulwa tetumanyi ki kye bafa naffe naye ng'abaganda bwe bagamba nti mpaawo alumirirwa nga talina kigendererwa. European Union njagala okimanye nti nno olwaleero eyina ebintu bingi nnyo byejja mu ggwanga lino erya Uganda ate nga nayo erina akatale kayo wano mu Uganda. Bwe nkugamba nti Italy gegamu ku mawanga if not ye consumer omunene nnyo ow'emmwanyi on record eya Uganda naye ate Italy gye tusinga okujja engatto ekyo nkikuddiramu era okitegeere bulungi nkikulambululire Italy tujjayo engatto Italy tujjayo wine kubanga be bamu ku bantu abakola wine kagagala wine oli yennyini omuwoomu eyalagirwa kwegamba ne bw'olaba Italy eremerako oba EU eremerako wabeerewo enkolagana wakati wa mawanga agali wakati wa Uganda ne mawanga agali mu European Union kubanga nabo bayina bye batufunamu wano akatale tukaina akebyo bye batunda ate naffe bayina akatale ebye akebyo bye tutunda lwakuba nti ebyembi nti bomu kutuganyulwamu ate ffe bannayuganda atono nnyo abaganyulwa mu katale kaabwe kubanga emwanyi ya Uganda olwalere egenda mu Italy na kugamba abantu engeri gye baagivuvuba ne batta akatale ka wano ate akatale eringa kali waggulu ebbeeyi y'emmwanyi mu mawanga nga Italy yakawerege ng'eddya ly'obukadde ate wano ewaka ebbeeyi eri very very low nti omuntu alima emmwanyi yagifunamu kitono okukira ono agi import oba agi exportinga okugitwala mu mawanga ag'e Bulaaya agali mu EU kubanga bye bakonsuma oluvannyuma lwa America UK okuteekawo amateeka amakakali wakati mu trade n'eggwanga lya Uganda ebatuuka n'okugoba Uganda mu AGOA olw'ebyo ebatabirivingiramu gavumenti ya Uganda byekola gwe munnayuganda aliyeyampulira nkugamba nnyo nti nga tutrayinga okubuulira amawanga gano ate nabo aba gavumenti ya kuno bagulirira abantu okuboogerera obulungi bagulirira baderegate abali mu EU mwennyini
bagulira ba delegate nga bolabira mu America we bakolanga ne babagulirira ogendo kwekanga nga byomwogera eno ku ground ne byomuteekayo ku media bifatoge ekyo America yakikolera akabanga not until obutambi obuwerako n'ebifaananyi bwe byalabika ne filimu n'etuuka n'okufuluma ng'erage ebikolobero ebyakolebwa mu Uganda wakati wa 2018 mpaka omwaka ogwa 2020 mugumu n'olwekyo ggoma na Uganda alyeyo ampulira njagala okubakunga nti twafuna challenging time okuinforminga America, UK ne Canada n'ate tugenda funa very hard time okuinforminga EU kubanga EU efuba kukolagana na Uganda kubanga ate bo baina kinene kyebafuna mu Uganda okira Uganda kyefuna mu EU kuba nfunye bulungi muganda wange n'olwekyo nkugambye nti njagala okitegeere nti kati embeera eriwo ya mpawa alumirirwa nga talina kigendererwa oluvannyuma lwa mwami Yoweri Kaguta ti wahabulwa okwonoona akatale mu America olw'embeera gya treating nga bannayuganda ya divertinga akatale kano kati akaina mu European Union amawanga mangi agali mu EU agawererako ddala 28 beddu era amawanga agabiri mu 8 Yoweri Kaguta ti wahabulwa olwaleero ebyobugagga byebingi ennyo gye biri kati tulina okulwana ennyo tukube EU eno tujue information emala kubanga information weri mugende ku mukutu ogwa Twitter mukologo tulabikenga tutekawo embeera nti EU tufubye okubagamba olekera ofujirira enteekateeka ya mwami Yoweri Kaguta ti buhabulwa yonna naye mulemeddeko kwe tuyimirira okubagaana byebikolobero bino ebikoleddwa omuli okuba abantu okutulugunya abantu ekiwamba abantu ettemu n'ebikolwa ebirala ebigwa mu kkowe eryo ebikolebwa gavumenti yennyini directly nga beeyinako n'obutambi nga bajulira nti be baabikola kati EU eri mu kusabotaginga ddembe lya bannayuganda EU eri mu kulinnyirira bwerufu na bwenkanya bannayuganda bwe balina okubeera nga bafuna n'olwekyo tulina okuba informinga babeere nga bamanya kiki damage kigye batadde ku ggwanga lyaffe babeere nga bategeera nti impact y'okugabira obuyambi gavumenti n'okukolagana nayo affectinga munnayuganda era nakyo tebakyerabira kino Uganda eri politically down Uganda eri economically down linewankubadde baagala okujja okukola investment mu ggwanga lya Uganda tebakyerabira nti akadde konna omuntu gwe bali mu kudiringa naye agenda kuvaawo tebakyerabira nti akadde konna omuntu gwe badiringa naye agenda kuvaawo era bwavaawo eggwanga lino alireka atya politically eggwanga lino already economically yali tadda ne financially kati bo tulina obba kubira tochi ntubalaga biki ebibi ebigenda okubatuukako olw'okukolagana ne Yoweri Kaguta ti buhabulwa era tubateerewo embeera ebalaga nti bannammwe America ne UK ne Canada bwe bagambira nti Uganda teyina good investment climate katujienenye mmwe abali eyo abaagala okufujirira mu Uganda mufaaki era mulubirira ki n'olwekyo baganda bangerero waliwo olukungana waliye Munyoonyo yetu mekinga shuwa nti EU Uganda enkolagana yawe tetuganye weri tuyongere kubawa information kubanga nabo beyongera kuwa buyambi ne ibiba ndibanga bawaayo obuyambi olw'obutamanya oba olw'ebigendererwa byabwe ebiri hidden byetutanna bakutegeera nga bwe nkugambye nti Yoweri Kaguta ti buhabulwa agulirira baderegate okumwogerako obulungi n'olwekyo tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddua ononye ko ku namba ewe eryawo tetuva ku mulamwa gwa kubanja baganda baffe abali mu makomera mukulu nnyo nnyo ddala n'ateera ne bino bikulu ebyabampooga kisagona ne bino ebya EU bikulu nnyo okubeera nga tubitegeera baagala nnyo tudingane mu vidiyo eddako mbeere bulungi mweraba.